embeera nga bwesobodde okubaatenga etambula olunaku olwaleero ku mitimbagano gyonna w'oba ogoberedde akadde kano emitimbagano naddala mu ggwanga Uganda. Waliwo omukyalo ono gwe badde basinga okugobera oba oli awo ba TikToka abali ku Facebook mbadde mugobera nnyo omukyalo ono. Omukyalo ono badde omuyita Asia. Zabadde ssaawa nga 10 ne bategeeza nti omukyalo ono omukama amuyise. Ndabyeko baserebu bangi nnyo mu ggwanga Uganda, bannabyabufuzi ab'amaanyi. Ono nno omukyalo ono abadde amaze ebbanga ku TikTok awo teribadde ddene nnyo naye ng'asobodde okubaate nga abantu abadde abasanyusa. Olaba atuukako ne ku comedy store omukulu Bobby Wine ndabye wano amupostinze yamumiitingako omukyalo ono. Naye nga kyesobodde okubaate nga ategeerako omukyalo ono bagenda kubanga bamuziika sayizi z'ekyota gye bayite na bayita byerima. Byerima Nakasoga sayizi z'ekyotere eyo gentegeddeko omukyalo ono gwe bayita Asia. Asia bangi nnyo badde bamwagala olw'ebigambo bye, enjogera ye, naye ng'omukulu gwe bayita SB4 yasobola okuba ate nga amuleeta ku mutimbagano abantu basobola okuba ate nga bamutegeera mpolampola. Era bangi nnyo badde bamwenyumirizaamu nga stress nga bagamba stress bannange tikitoko nga bamalako stress olw'ebigambo yabadde akola n'amazina g'abadde azina omukyalo gwe bayita Asia. Abadde bamuyita bawa Chalice. Naye nga nategeddekera kye nategeddeko omukyalo ono Asia yazaalibwa muto w'omugenzi Jessica Nalule. Omukuli Vixton Kasozi gwe yayimbako kati maama w'omuto yamuzaala mulimba lwe bayita Jessica Nababi. Ensonga nno zeezo, naye ebimu ku ebyo byoyinza okuba ate ng'ojjukira ku mukyalo ono ku TikTok y'omu ku badde basingako duo yaabwe badde y'amaanyi nnyo Chalice ne Asia. Wadde bangi baleese endala zize nene baddeyo. Bagamba nti omukyalo ono embeera nga bwe yatambudde olubuto lwesibye ekyenda ne kibaluka. Bagezezzaako okutaasa okukirongoosa teyazze engulu. Kati omukulu SB4 atugamba nti embeera y'olubuto yatandise bweti. Yabadde yatandika mpolampola ng'ebisaaga ng'awulira olubuto olumuluma. Bamutwalako mu kliniki awo. Bamutwala mu kliniki bamuwaako kubuweka baatukubirako kaawo. Nenaku zino mbadde bize mazima saaga sooka agenda mulambula naye nga bamugwiraku awo kumpeke n'abeera ng'atereera naddamu n'abeera bubi ne bamutwalako mu kliniki. Kati olunaku lwa yesterday wekyatabukidde ddala olunaku lwa yesterday baagenze omutwala mu ddwaliro kliniki nga kiri bubi nebamukuba ekifaananyi nga tebala bakimuluma olubuto ne lwepika asi bamudusizza emulago bamukuba ekifaananyi ng'ekyenda kyesibye nekyabika munda mu lubuto. Kavideko gye kali ku SBF media ekyenda kyesibye muli munda ate nekyabika. Tezengezo okutuuka yaawo kawena okukebera omusaayi ate bifaananyi z'ensonga ezo omukulu SB4 ng'ategeeza ku nsonga eyo wano weyategeereza olunaku olwaleero. Mukwano gwabangi Asia amaze n'atusaba omwoyo gwa Asia mukama agulamuze ekisa. Afudde ku makya ga leero zibadde ssaawa nga 10 yaawo nga bukya etufunidde akasimu etusaba maama ye mukulu wa SB4 yasobola okuba ate nga yamulaga ku media ne basobola okuba ate nga bamuzuula era nga wafiridde abadde yakafuna ennyumba baadde ba TikTok bakwana baabo ku mitimbagano baali bamusondera ne bamuzimbira ennyumba. Ate kyempuliddeko nti n'omukulu Chalice olubuto lumuluma naye anyway sooka olire. Numiddwa nnyo muganda wange muddako nga gwa kuna. Mami wange yankubidde essimu saawa 10 nangamba Asia abeetaaga. Nimugamba mami ngenda kkeera ku makya nnyonzije. Ngenda kkeera nnyo era nabadde neetegeka bwe nti muganda wange omukulu wakuba ntaliiwo nankubira essimu nangamba Asia okimanyi bamwadimiti nze Mulago. Then nensalawo ne mugamba kakati gende Mulago nange nzije kubanga nabadde walako ne waali. Yansooseeyo nangamba nno bamutute mu scan biki nga tukomunikitinga ne sista wange ono. Bwe natuuseewo neraliikiridde embeera ya Asia. Tebanamuteeka mu operation. Natuuseewo ne ndowooza nti Asia afudde ebyaddala naye yabadde akyali abamu bamulanzi
na ye nabaddewo okuva ku ssaawa esooka paka kwesembayo. Asia yanfiridde mu ngalo bwati. Asia yalwaniridde obulamu bwe mukazi. Aya basi yensonga za Asia wadde nga bantu ndabyeko ku mitimbagano bangi ba complainings nga bagamba nti naye kamera omukulu SB4 kamera lwaki yagitusizza eri omukyala Asia yabadde bamujjanjabira olw'ensonga nti yabadde ku oxygen nga yesika nga yesika naye Katonda abadde ennaku nga zezo bwabaze. Asia abadde nnyo mukwano gwa Bobi Wine era yamusuubiza nti ajja amukyazaako mu nnyumba ye naye tekisobose. Embeera yeyo naye nga ebimu ku bigambo Asia ebibadde ku TikTok n'obuzannyo bw'abadde atera ku ebigambo ebibadde atera okwogera ne Chalice sooka owulire mbutemyetemye bwe nti yangambye byanyezezza ate lwaki yangambye mbuna gafuna omukazi omulala mfuna mpulire ate vaibunga nne nawo yangambye Asia wadona okola otya nja kutwala naye nja funa mamula ne mugambe ki nemuvira nenyiga agaitoko ne bangamba nyo tatumbuka kaba kyenyezeza ali mufuna kaza wabuzeba na mufuna banange mumugobako abala samaye ne bambi nyaba itakumbaga ya mulingulira bilabo kiti bulikimu kama alingulira kiti zaleka motoka motoka ngambe skunta chichi I don't nkugambi skunta chuna sina simba neza ukaba kwa motoka so much 100 timers atenga mumba mbali yanga dabati mbali nga kanyu please will excuse she was looking She was looking very good, but her eyes. Hey, what happened? Hey. She was looking very bad, like a bird. like a bird. Hey. Ngare atumbanga kanyonyi. Ngatumbanga kanyonyi. Ngatumbanga kanyonyi. So much 100 timers. I think I'm moving by younger the bad. Please, will excuse her. You tell her that she will excuse me. Yeah, I have made a mistake. Yakuchawa. It was movement and ingakanyo. No, I never abuse her. I never abuse her. I can't abuse her. My baby Tiana. Aisha. I love her so much. Asia. My baby Asia. I love her so much. My dear.
from my bottom of my heart. Your heart? Yeah, from my bottom, from the bottom of my heart, I love her so much, so much. 100 times. Tuso kwebaza eri abantu bonna abadde baagala Asia mu lugendo lw'obulamu bwe. Bebali kumwagala, bebali kumusupportinga. Ndowooza byebyo ne balina okukkiriza amazima nti Asia agenze. Mukama bwati bwasazeewo, ekiseera kye kituuse, tetulina kyakkola. Tulina kukkiriza dho obulumi bungi era bugenda kusigalawo kuba memories they keep on coming. So tulina okukkiriza nti Katonda bwati bwasazeewo ne batusabire. Nadala mama agumene muzeyi na fefe nyini kuba si kyangu. Asia agendede mu kaseera kesuubi simanyi na kumanya naye Allah amugaziize kaburi ye.